Hakachio ka parliament yakasibwa okulondola engeri ettaka lya masomero jeribibwa mu Kampala nga kakulembeddwa mu sente wako mbaka Robert Migadde kakunyeza minisita y'ebyenjigiriza n'emizannyo Jessica Lupo bwe kamulagidde annyonnyole ku mivuyo egigenda mu maaso ku ttaka lya masomero ejatuukana okumenya essaawa essomero lya Nabagereka Primary School era erisangibwa ku luguudo lwa Mwanga 2 Road mu Kampala olwo abayizi ne basigala nga babundabunda. As KCCA is developing, we need also much more resources to develop those schools into the city status schools. Minister Lupo awerekeddwa ko Minisita Ombezo w'ebyemizannyo Charles Bakabulindi ng'onasoose kulayira n'ekitabo ekitukuvu nga byonna byabadde agenda okwogera bwe gali amazima ameereere. Minisita Lupo ategeezezza nga naye bw'atamanyi baani baamenya ssomero lino kubanga tewali okwebuuza kwonna okuva mu bekikwatako. I know of in the documentation of a company that demolished the school, but I have not had engagements with them. And they did not consult the ministry before demolishing the school. Kyokka ategeezezza nti oluvannyuma lw'okwebuuzaawo ku ssaabawoleza wa gavumenti Frederick Ruhindi, ministry eneetegefu okuddamu okutambuza ensonga y'essomero lino lisobole okuddamu okuzimbibwa mu lusoma olujja. And the guidance of the Attorney General so far now is that the ministry is very free to repossess that land and put up structures and encourage teachers, children to come and study in their school again. So the ministry is now going to put up a team to start putting resources available together so that we can put up structures in Nabagereka Primary School in order to enable the learning environment in the next term to be available in that place. Minister Lupo era alumiriza minisita y'ebyemizannyo Charles Bakabulindi okussa omukono ku bbaluwa eyatunda ettaka ly'essomero lya Kololo High School. Kyokka nga bino Bakabulindi asoose okulayira nga bw'agenda okwogera amazima ameereere ategeeza nti bw'akoma okulokolera ssabbiiti ejja mu maaso g'akakiiko kano alyoka abeeko ky'ayogera. I'm not ready for that questions, but sinakugambako nti nze wano ku discussing ekikwata kyebaga. That was our views. Nze nange ngenda kwogera olwange. Akakiiko kakkiriza Bakabulindi okomawo ku lw'okubirwa ssabbiiti ejja, kyokka ne kamutegeeza ku lunaku olwo nti keetaaga kannyonnyole n'engeri ettaka ly'ekisaawe ky'ennakivu gye lyatundibwamu. Okusinziira ku bakulira akakiiko kano, waliwo etteeka erigenda okuleetebwa buli minisitule etandika okuvunaanyizibwa ku ttaka lyayo olwo ebyapa bigiwe mu kakiiko k'ebyettaka aka Uganda Lands Commission abasinga gye badde bafunira omukisa okutunda ettaka eryo. Many schools under threat across the country, especially in urban areas, are going to be taken care of in the law which is currently being scrutinized by the First Parliamentary Council in changing the custody of land from Uganda Land Commission to each ministry. Akakiiko kakomekereza nga kalagira Minisita Lupo adde mangu okuzimba essomero lya Nabagereka Primary School ng'olusoma olujja terunnatandika. Rachel Nakasi ne John Matovu be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.